Nyo yamba ku maaso taata. Ai taata nzizo kulopera olutabalo taata. Kadi ya Kawempe North egabiwa ku lunaku olwokubiri taata. Taata nsaba olwane nga bwe wayogera nti fight hard. Nsaba olwane mu buli mbeera yonna taata. Kadi ebere mikono gyaffe taata. Tusobole okumaliriza taata bye watandika taata. Amalwaliro tugateekeko omukono taata gasobole okubeera nti gatambula kubanga naawe kye wali oyagala taata. Wali tonyumirwa nnyo kutwalibwa mu nsi z'ebweru okulaba nti ofuna obujjanjabi taata. Era kyakuluma nnyo okumanya nti obujjanjabi bufuna bweru taata. Zisegi bokisi abakyala beeyagale. Taata waŋŋamba ncamuke, taata ncamuke. Emmotoka y'ebbeeyi neme kugivuga taata sigenda kugivuga taata. N'ekyensaba taata olwane okwate ku mitima gy'abakadde baffe taata bagaba kadi. Taata olwane nnyo okulaba nti obakwatako ku mitima taata. Emikululo ogwo guno taata gwolesa omulungi ennyo. Buli muntu akwenyumirizaamu taata. Bye watandika taata bireme kufa. Twongere okubeera nti tulaga ekifaananyi. Twongere okubeera nti tusiga ekifaananyi kyo mu maaso. N'omukululo ogwo gugende mu maaso. Taata nkwegayirire towummula. Honorable Segirinya towummula. Ensi n'ensi erinze. Ensi n'ensi erinze. Olunaku olwokubiri kadi lwefuluma. Taata towummula. Teweebaka kuba nange seebase taata. Nga bwe seebakanga taata. Ng'oli ku kitanda taata. Ne seebaka ne nsobola okukuuma ddamula. Ni watabaawo afuguma taata mu constituency. Taata naawe teweebaka. Nkwegayirire teweebaka. Kijja kuba kya bulyaza amaanya nnyo. Bw'oneebakanga kadi bagitwala taata. Taata teweebaka. Zuukuka golokoka. Tusobole okubeera nti tutwala Kawempe North mu maaso. Tusobole okumaliriza ebyo bye watandika taata. Taata bye watandika mbimanyi bulungi nnyo. Era ne by'oyagala bigguke. Nawe w'oyagala bituuse. Taata teweebaka. Nzize mu maaso go okulopera olutabaalo olwo taata. Era taata ne nkwebaza. Taata weebale kungayidinga mu ngito wonna waliwo taata. Taata nobeera mu debate nga wooli. Abamu ne batuuka n'okuseerera ennimi taata nga kwokikoze. Ne ngamba nti taata yongera okulwana. Taata teweebaka lwana Segirwana. Lwana taata lwana. Lwana Kawempe yiyo taata. Kawempe yiyo. آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. لم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني مما توكل عليك فكفيته يا ربي. اللهم اجعلني مما توكل عليك فكفيته يا ربي. اللهم اجعلني مما توكل عليك فكفيته سيدنا محمد يا ربي. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلني مما توكل عليك فكفيته رويمبا يا ربي. اللهم اجعلني مما توكل عليك فكفيته يا ربي. أي الله tukusaba ruwemba Muhammad ruswa omusa omutwekeke neema yo n'ekitangala kyo wallahi basobole okumukwatibwa ekisa n'okukwatibwa famire ya Segirinya ekisa wallahi bamuwe kadi eno abeere ng'atuukiririza ebiruubirirwa bya mukama we. Byonna byonna Allah tubisabye nga tuyita mugwe Allahu wasiku Allahu Jabbar Allahu Ghaffar Allahu Rahman Allahu Rahim. Ay Allah gwagwe tugurumiza watugamba huwa wasiku wagamba
oli mugazi ai Allah yegwo mugazi gwe tukabirira Allahu huwa wasifu Allahu ghaniyu oli mugagga ai Allah subhanahu wa ta'ala bitutukulaja wallahi bituwe ai Allah kadi eno kitono nnyo ai Allah subhanahu wa ta'ala kituwe ai Allah tukiyayanira lwa muganda wa Feruwemba Ruswa Muhammadi wallahi mubaka mudduwo ai Allah tuyambo kirize kadi eno ejje tusobole okutukiriza ebirubiriro